Sanjala Bategeza. Nti Slivia na Jinda Nabagereka wa Uganda ntegeze duwa kuti ainza ainzo kuwante atuise mugwange ya Amerika mchini cha Boston. Hey! Njala Bategeza. Nti omukolo ogwo nagwo ateekeddwa kibiina kya National Resistance Movement. Era nga tukimanyi bulungi nnyo nti n'ekisaakaate kino ssente zimu zibadde kiddukanyi zibadde ziva mu State House. Kati abakulu bonna bategese ekisaakaate kino wange ogamba nti owagira ekyukakyuka ate otwala omwana mu kisaakaate kino omala biseera. Ate nga twali tugambye nti omukyala oyo okujja eyo ateekeddwa okuba ng'alese oba ng'azze n'empologoma yaffe efuna obujjanjabi. Kyansonyi nti naawe n'oba ng'olina ekisibo ky'enkoko, enkoko zo ne zifunamu kamunguluzi, wadde oba olina omukolo gw'embaga gwe bakuyiseeko, tosobola kufuna maanyi gasobola kugenda ku mukolo gwa mbaga oleke enkoko zo nga zifa mu kisibo kyo. Era olina bagamba mukolo gusazizza mu kubanga n'ebizibo byenkutte. Ekyewuunyisa mu kyo nti Nabagereka bw'abanga asobola okuva n'aleka empologoma yaffe n'agenda ku mukolo nga guno ogw'ekisaakaate, kikulaza ludda wa? Ngala soka bazaayo katono. Kye tuyita flashback. Muzungule olutambi muluzeke mabega. Mukaseera kano akaka fandali ng'edda ly'obukadde. Mutwale emyaka 10 emabega, mugize emyaka 10 emabega. Bukyanga Ssaabasajja Kabaka abeera ku Nnamulondo ne Mayiga okujja. Tewabadde wo nnyo bwetaavu bwa Nabagereka n'ebisaakaate kubeera mu diaspora ekisooka. Tewabadde obwetaavu bwa nkungaana zonna zeetaagisa Mayiga genda mitala w'amayanja. Olw'okuba nti bano abantu balina ekintu kye bavuga okulaga bannayuganda nti buli kimu kiri mu nteeko nga baagala kutta empologoma silently oba mu kimpowoozi, batandise okusindiikiriza abantu bano okujja okulaga abantu abali mu diaspora nti empologoma eri mu mbeera nnungi n'Obuganda buladde. Naye mwenna mwalabiddeko n'agamu abiri agabadde tegawumbiddwa ku lunaku olwe Sunday mu lubiri Mmengo ng'empologoma bw'efaanana. Omuntu eyasomako kye tuyita psychology n'okuba nti okozesa obwongo bwo okutunuulira omuntu mu mbeera ze mwaba afaanana n'atunula n'enjogera n'ebikolwa bye otegera nti waliwo ekitali kituufu. One, wasanga kalu kya Spirit Mayiga Gabulenge Gyassaalongo ku lunaku lwagamba nti ogenda kuteekayo amatikkira ago, twamanyako nti kaadi wagabangabe erezimu zaatuulwa, ne tumanyako nti era abamawulire bonna wabagaana okuggyako aba BBS Terefayina, wagaana n'amasimu agabuyonja kituwe smartphone n'ogagaana okugenda mu lubiri Mmengo era n'oteeka amagika SFC nga buli muntu bamala Mwanza. Ekisinga okukwasa ennaku nti n'abakozi ba BBS Terefayina abamu mwabagaana ne musunsula abo abasobola okugoberera ebiragiro byammwe era abasinga obungi tebayingira. Mukulu, gwe bwatuuka n'otandika okubuuza buli muntu yenna aliwo kubanga olina ensonyi nnyingi nnyo eri Obuganda n'Obuganda bukolekeza amaaso, omutanda ne muteeka kamera oba enkwata bifaananyi bitambula ng'eri mu mitaazi nga 20 oba mitaazi nga 10 nga tebasobola kufuka singa kufuna kifaananyi kituufu nnyo, era teri yalina kifaananyi kituufu ku Ssaabasajja Kabaka. Olw'ensonga nga tugwateeka abantu bwanu wagaana midiya yonna okujja mu lubiri Mmengo amasimu n'ogagaana, ekisinga okubeera ekikuntu eky'obuswavu ennyo kye tuyita amatikkira mu Bwakabaka bwa Buganda, omutanda ku mikolo egyo alina okukongojjebwa. Alina okukola ki? Omutanda alina okukongojjebwa ssebo. Wagaana abalina obuvunaanyizibwa okukongojja omuntu, okukongojja Ssaabasajja Kabaka, okumukongojja, kiki ky'okweka mukulu? Njagala muddemu tunula obutala bulungi nnyo. Abataka abakulu abebika n'abataka ba Buganda buli omu emikono yali agizingidde era nga buli omu watudde musirifu bulungi nnyo, kye tuyita body expression ne facial expression ne body language. Omubiri gwogera okusinziira ku bikolwa by'omubiri ogwo. Amaaso bwe gaba gatambula ne face eno omuntu nga tonnasoma kintu kirala nnyo otundanga nnyo omuntu mu face, embeera ye gy'ayogera gy'atambuzaamu amaaso n'omubiri guno n'olyoka omanya ki ekiri mu mbeera bwe yali. Mwenna mwala buli muntu eyajja ku mukolo yali mwennyamivu nnyo ne nga basirise. Kiki ekibasirisa? Ki kino ka nkibabuulire? Ekisooka, Ssaabasajja Kabaka Charles Peter Mayiga yateeka ng'akozesa buli office okujjawo ewali access ku information etuka ku Ssaabasajja Kabaka. Naddira basajja bonna bannabyabufuzi n'abagamba nti wanga muntu yenna yogera ku nsonga za Ssaabasajja Kabaka. Naddira abataka n'abateekamu kye tuyita n'abateekamu kye bayita okutya akatengo, tebasobola kwogera. Ye kennyini naba ng'ateekinze over obuyinza bwa buli kimu okuba nti kigenda maaso. We twogerera essaawa zino
abantu banji bali nebuzo ansa ntono teri TV esobola kuogera ku kigambo njera kubuza TV kiji walaba ye mengo etali BBC refina era yakulaga speech ya kabaka ngejiraga zili mu distance ki ekitufu kiri nti Ssaabasajja kabaka yeta obujanja era ali mu mbeera mbi niwankubadde bamuleeta obubalaga naye obwekola byonna ebiriwo biraga nti waliwo embeera mbi ate nga bannabya ofiisi tebajja kyogera kubanga balimu kutya ekintu kyensinza okwetegereza mu Uganda nti mwenna mulina akatengo bingi ti oli mumbu musajja wa kabaka bingi ti oli mukulembeze bingi ti wakuyita ku mukolo mwenna mulina akatengo mwenna mulina akatengo n'okwogera ku nsonga zino ate ziba mune musirika busirisi simanje mwajja akatengo okusirikira obwakabaka bwammwe simanje mwajja akatengo okusirikira embeza Ssaabasajja kabaka mulinda amala okuseera mwambala amakanzu n'embugo mutandika okuba mavuansi tikusinze enteka teka mujimani mumanye enteka teka yomusajja oyo abagambi abadde n'obuzibu okumala emyaka mingi nnyo n'obwakabaka bonna era kimanyi bulungi nnyo kiki mugenda okubanga muzza oluvannyuma bino byonna mayiga ene message lwalo bwe bakutenda okudduka toyita wopangisa oba wosula ekintu n'ennyana kiva mu kibeere emmundu ezikwetolodde ezikuuma ne SFC nakugeba genda okunyiga tolina wogenda kudda singa empologoma eyo eneeseerera yo seritiba habula otabasiwa mutano wa kale kyezisereta mzesidde esanga bisibe bakuwaana okwogera ebigambo bitiisa n'okuba nti oli w'amaanyi nga twali tulaba banene emirembe engalo nakugamba ebintu biri ebi ku kintu kye bayita ekya Mailand ku Ssaabasajja kabaka n'omukulembeze obulwadde kyagulanyi ssentamu agamba pesa asatu kwoligakwatako jjakula ekiriva mu buyobiraka ate kino kakibajjukize mwenna bingi tuli foot soldier bingi tuyagala enkyukakyuka bingi nti webuzaabuza oli eno yagala enkyukakyuka ate kuwunyira zizi naye nga gw'osinga ojjagala naye nga webuzaabuza ngaafukanaaba omwaka gumu n'ekitundu emabega navaayo nembawa information ebaga nti omuzizike oba emizizike egisigadde mu bulamu bwa Museveni okutwala eggwanga lino giri emizizike egi nabagamba nti enteekateeka ya kujjawo mpologoma ya Buganda addako agenda kuba Robert Kyagulanyi Ssentamu ndakibagamba vidiyo gye ziri kati y'enteekateeka kati bwe nvaayo nempa security alert n'endabula oli n'atandika okuvevenga ng'alumidde amayinja mu muceere manya nti yo part of the cocoons abatiisatiisa abantu information is power omumerika omungereza mu nsi yonna tebazanyisa information kubanga information is costly. I'm here to inform and to give the public information. But when you see someone despising the information I'm giving out, get to know that someone is under us in the disguise that he or she needs change. But tebagala change.